Matenze ne wota soma sifa ayo mkwano. I don't care. Kaleke, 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 akana kasome, kaleke, hey, kaleke. Hello, can you tell me some information about one of your students, please? Selling a banana in the market? Tosobola yadde okumbuuzaako nti wasiza otya omusajja asinga obulungi. Gwe tosaana kukwata ssente weera muwala ogwo wakera enkyano zaali. I don't know that much. Her name's Flavia. Tuleetenaku mwana ono. Avengako wano bw'agenda ku ssomero. Tekirina buzibu. Kaleke akaana kasome. Kaleke.